Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaliro njagadde tulabe enfumba gy'ofumbamu ennyaanya n'ozifumba ng'enva. Ennyaanya zokka naye ng'ogasseemu amagi. Nga bw'olaba ofuna ennyaanya ofune n'amagi. Nze ngenda kukozesa amagi 2, kisinziira bungi bwa nnyaanya z'ogenda okufumba. Kino kugambye ennyaanya zigenda okubeera enva, weetegereze nga tuzigasseemu amagi. Kati beera ng'otereeza ennyaanya zooze zisaleesale nga bw'olaba. Bw'omala ozisalaasala tutandike. Teeka essefuliya ku kyoto, nze nkitadde ku ssigiri, teekamu kabutto nga bw'olaba. Tugenda kusiika ennyaanya zibeere empoomu nnyo. Bw'omala okuteekamu kabutto ne kakyamuka teekamu obutungulu nga bw'olaba tutandike okusiika. Bw'omala teekamu akatangawuuzi, ako katangawuuzi wamu ne kaggaliki, nabyo beera ng'obisiikira wamu n'obutungulu bisiike. Bw'omala obisiika nga bw'olaba teekamuko ku mudalasini oba ogulina, taddeyo omudalasini gw'ebikoola wamu n'ogw'obuti, era sigala ng'okalanga. Bw'omala teekamu ennyaanya zaffe, lowooza oziraba ennyaanya tugenda zifumba zibeere nga zenva. Mu nnyaanya omwo tugenda gattamuko ne ku magi nga bw'ogenda okulaba. Ngenda kukozesa amagi 2. Bw'omala kuteekamu ennyaanya teekamu kaloti, oyo kaloti nga bw'omulaba. Akakotimiiru bukoola nabwo osobola obuteekamu oba obulina. Sigala ng'okalanga ennyaanya ezo zisiike, beera ng'ozikyusakyusa, toteekamu mazzi, zo ziba ne suppu waazo nga bw'olaba. Kati bw'omala teekamu oyo Royco tube muteekemu. Taddemu bubiri mu nnyaanya ezo, beera ng'ozikyusakyusa bukyusa. Bw'omala teekamu Royco, oyo Royco nga bw'olaba. Bw'omala oteekemu ako kanzaali kayitibwa Simba. Beera ng'obiteekamu, oteekemu n'omunnyo togwerabira. Tuli mu kufumba nnyaanya ezo, tugenda zifumba zibeere enva. Ennyaanya ezo ziba ziwoomera ddala ng'ozifumbye bulungi, osobola okukozaamu emmere n'ekuwoomera bulungi nnyo. Kati nga bw'olaba ziizo toteekamu mazzi, zo ennyaanya ziba ne suppu waazo nga bw'omulaba. Kati tugenda kuyiwamu amagi. Ntaddemu amagi 2, gaago ngakubye nga yiyeemu, ogalaba geego amagi. Jasi ogakuba bukubi n'oteeka mu kantu n'ogayiwamu nga bw'olabye. Kati bw'omala beera ng'otabulamu, gatabule byegatte n'ennyaanya ezo. Tuba tufumbye magi wamu n'ennyaanya. Gwe kisinza osobola okuteekamu agasukka ku 2, tekirina buzibu, naye bibeera biwoomu nnyo ng'obadde obiriisa emmere ey'enjawulo oba muceere oba ttooke oba kawunga, bigenda kuwoomera nga bw'obiraba. Ezo nva zibeera nnungi nnyo. Nva tuziggye mu nnyaanya wamu n'amagi, bwe kityo bwe kiri. Ndowooza oziraba enva zaffe. Awo nzitadde ku ttooke, ngenda kulirya nga bw'olaba bwe zityo bwe zifaanana. Ziba zeekutte bulungi, oteeka buteesi ku mmere n'obeera ng'otandika kulya. Bigenda kuwoomera, ekyo nkikubuulira. Ennyaanya ziwooma nnyo ng'ozigasseemu amagi. Ebeera ng'ozifumbako, zifumbe, bigenda kuwoomera. Bwe kityo bwe kiri. Tudidde ennyaanya ne tugattamu n'amagi ne tufuna enva zaffe ez'ekyemisana. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.